Mwasuze mutia. Amanya gange yenze Gorola Moses of Uganda, ambassador of tourism. Tweba za katonda yiza byonna atusiza unakunonga tuchari baramu. Olwaleero njagala okwogera ku bintu bisatu. Ebintu bisatu byenjagala okwogera ko mwe muli economy, tuina mu culture na environment. Nyongera okubajjukiza tourism day yatandikibwa okuselebuletingibwa okuviira mu 1998 baze baselebuletinga tourism day era n'olwaleero tuli wano nga tulonkinga tourism day. Omukuru komishona nga babayitiddemu tugenda kubeerayo okumala ennaku ttaano nga tujaguza nga tusanyuka era nga tuselebuletinga tourism day. Nyongera okwebaza ebitongole ebikolagana ne tourism. Tulina WEC eneeyo yetwala WEC mukitegeera WEC eri wali Entebbe weewali zoo era abaana bangi nnyo ababeera w'abajja n'abantu okujja okulambula. Tulina UWA yetwala ebisolo byonna n'ensozi mu Uganda yonna. Twebaza Katonda nti tourism eyina ky'amaanyi kyeyongedde ku ggwanga lyaffe naddala mu byenfuna. Ebifo byonna omuli tourism sites biweebwa ssente buluvannyuma lwa mwaka era twebaza UWA nti buluvannyuma lwa mwaka essente abantu ze bakuŋŋaanya nga bagenda okulambula ewina omutemwa gwekwata neddiza abantu. Era mulaba abantu mu Game Park seyo tebakomplaininga nnyo era twebaza ministry okubeera nga abantu abo ebafuddeko. Twongera okwebaza UWA okubeera nga yateekawo enforcement ey'amaanyi biri ebiseera nsi we yagobera enjobe tebikyaliwo kati kubanga nsi bagoba enjobe ne bazimalawo paka UWA bwe yajja neteekawo amagye lumu twali tulinnya obusozi ne nnengera akaweewo ne ŋŋamba omusirikale kankakubeeka kukwata tukakubezasi nagamba kololoye mukama waga atlisti nkuwa esasi n'olirya ne mugamba nti saagala kulya sosi njagala kulya akaweewo n'agamba nti gwe mulimu gwange ogwo gwe mulimu gwange ogunteekesawo okulaba nga akaweewo ako kabeera kalamu ky'ova olaba nti utujja okulambula n'olaba ebintu ng'ebyo bannaaye ogwo gwonna mulimu gwa UWA. Abazungu baalwana nnyo okulaba ng'ebisolo bino bikuumibwa ffe twalyanga birye n'ogoba enjobe n'ogitta n'ogirya n'osanga enjovu n'ogitta n'ogijjako amayembe gaayo n'osanga enkula n'ogitta n'ogyako amayembe gaayo naye ebyo byonna amateeka gajja ne gakugira ebisolo ebyo kati bikuumibwa mu Game Parks era bye bivaamu essente eziyibizaawo tourism. Ky'ova olaba nti ne bannansi bafunyeemu olw'ebisolo ebyo. Twebaza nti tourism efuddeyo nnyo ku ky'obuwangwa
obuwangwa ye kalicha okuma obuwangwa bwaffe kyekimu ekitufuula abantu ab'enjawulo era ndyamaloka babantu ba Miss Uganda njagala mbalabe mulugwana jyamungo yabaddemu omulugwala omutulu jyamungo yabaddemu omulugwala kubanga olunaku lwokuselebratinga 20th day wakwolesa jyangonyolese nze nyambadde era ndimukwolesa abasajja abedda bayambalawe bati bebawuuma so twagala otulaba omunyankole yayambalanga atya omulugwala yayambalanga atya tusuubira okulya ku mmere y'ekinnansi mara kwani tugenda kumusangayo bino eva ekiseera zonna tugenda kusanga bwe twogera ku environment tourism erwanye nnyo okulaba ngezaawo obutonde kyova olaba nsanyuse nnyo bano bannaffe abagenda okujja okutusimbira emiti kubanga emiti egyo gya mugaso nnyo buli environment bweyonoonebwa eggwanga lyaffe lifuna obuzibu ebisolo bibadde mu nsiko biddukayo so okukuma environment kintu kikulu nnyo era nga bulijjo tourism ebakolera ebintu ebisanyusa tugenda kubeera ne entertainment big size very cool agenda kutukuba omuziki kasesa yeta naye kasesa agenda kunyogoga agenda kuba omuziki kasesa nyogoge era bannange olunaku lwatuselebratinga 12 abakyala bekasese mutulageeku kubanga lwaki tujja ekasese okulaba ebiri mu kasese tourism eyavwa twali hoima abaana abatolo batufaako katonda bakingi baboni bali eri batulabirira naye twagala okulaba ekasese era bannanga abasajja kwenna abajja mujenga mugumye kubanga akasese mumani mukukayako omusala okujja mukwakatuuyo si kintu kyamukisa so nyongera okwebaza nnyo minisita of tourism bakama bange olunaku lwabiri mu musanvu Septemba lubadde lukuzibwanga okumala ebbanga ddene kuno tugenda tukuzisa kasese kasese eyina ebintu ebyenjawulo naddala olusozi olwo nalinnya olusozi olwo ne nduwulira nti not a joking subject era njagala okukolayo kampeeni abantu mbatwaleyo tulinnyemu olusozi mulwulire twebaza nnyo komishona waffe twebaza nnyo abantu abazze bakola ne tourism okugiyambako okupromotinga okulaba nga emirimu gitambula kulwa katonda n'ensi yange mukama katonda nsaba mbafeere olunaku olulungi oyo omukulu golola Moses Obinna. Thank you so much golola Moses. Now I'm going to say this is